kino ekyesuubu twakiteekawo kyabaana kuzanyirako bana sayize eyo bana ba baby class middle kati fe batalikyalina byetukola tukoleki obusomesa amasomero ogalaba gonna amasomero magali bino era byabeeranga mu baana nze nga nange siyinza kubeera mu bintu nga bino nokimanyi bulijjo baana abaana banyumirwa okufa leka naawe tulako mu kintu kino owulire abaana bulijjo ebintu baabinyumiraa mu kisoko lindeko tikyawo oyinza okumukala buli ekinaka suba singa si covid bino buno obulamu twandibutuiseemu ansa tokiwulire kintu ekitambulaogwayo obeda bansuuba obeda nsuubibwa covid nagirabawo gundi tonumisa ekintu suuba bulungi naawe oba obulamu waliwo obulamu obwenjawulo wano nze nobulijjo ekintu nkiraba wanokinyuaoza kyabaana asa kino ekyabaku naye edimistress bangambye mwamubadde bubijjo ebintu twabigabanye nekatinze kuba twali tugambye buli musomesa agenda twalako eruumu kakati gwe kinakulabye oyagala nnyo ekyesuubu kikyo bino tebikola era kati wampaddemu buwi ontuddeko naye nkyasikusangamu naye mwala kanyumidde gundi suuba kyemwalidde ngira kaweddemu amaanyi anti tebukyafuna byakulya bulungi singa nakizuula bwedda bwenti singa nsula nakulu ekino n'ekiro ne bannaani.